nga tutuse ku mukulembeze gwanga elya Senegal owo mulundi ogwo kuna eranga ogwe tutuse ko yali kone sawa zino amanyitwa nga Max Sarri eranga etaniko kubanga atwala egwanga lino olokubanti olimi no Rufaransa lubuzabuza munya tengene gwanga elya Senegal basinga nyo kubanga bakoleso olimi luno oja kusanga omunga amita Max Sarri wano wafe mu Uganda abera Max Sarri abera wanchima akati ato oja kusanga omunga amita Max Sarri ogenda okulaba nga buli muntu ayirenge yagenda maso n'okuba nga alitaputamu kuba nti gana amawanga gafugibwa nnyo Abafalansa nadalaga namawanga g'obuganji bwa Africa era mu kitundu kino bakozesa nnyo olulimi Olufalansa n'olulimi Olwolf saako olulimi olumanyiddwa nga Oluwarabu so amanya gabwe gagenda gakyukakyuka muko era bujja okubanga obasanga oba oli musajja musiraamu oyinza okuwulira erinnya lya musiraamu munno mu ggwanga erya Senegal n'ogamba nti akirabika balimbo n'obamuwadde erinnya ddala for example nakunyonyolako Abdullahi Wade naye nga wano ewaffe oba mu ddiini yaffe oba mu bantu ffe abantu nga ku lulimi Oluwarabu ojja kumuyita Abdullah kati bo bamuyita Abdullahi naye olabe baliwandika toyinza na kubanga oliraanya n'ekyo ky'omanyi Abubakari abamu bamuyita Bakari oba Abubaka so olulimi luno Olufalansa olw'okuba nti lwabalya nnyo luyina engeri lugenda lukutulamuko ebigambo eby'enjawulo nga bwe tugenda okubanga tutambula so twasobola okubanga tutambulamuko era nga nsobodde okubanga nkutegeeza nti eggwanga lino lyali lyakafugibwa nakati abakulembeze bali bana balambira bukyanga bafuna bwetwaze mwaka gwali gwa 1906 era ne nkuwako ne ku background ntontono oba ku byafaayo nga nkulaga nti eggwanga lino erimanyiddwa nga erya Senegal lyasooka kubanga lyeyubula mu mukago gwe baali balimu ogwali gumanyiddwa nga ogwa Mali Federation era nga bano era beekutula ku mawanga omunaana gali gegatta nga gali wansi wa Bufaransa era nga gatwalibwe gwanga emanyiddwa nga erya Bufaransa agali gamanyiddwa nga French West Africa kakati we bajjanga Bufaransa mazo kubanga ebategeza maka gwa 1508 kyobolya wa mawanga gauli anti kakati gatanso kubanga gafuna muko kumbavu mukwate ku musubulo kubanga mukola ki mufuna obwetwaze era kugonnago na mawanga ebakuba akaluma kagwa 1508 wallahi bidai gonaga singa gaga maneda tetujja kubanga ekintu tukisobola kale katubereko sisi mjesoro kubanga tutambula na mwe nga mutulabirira nga mwe ambulira yafa wa mwe manvuli ya fetu gata na inga tuina muko kubuyinza obutono tono okuja kegwanga ili manjitu wanga ili ya jini juli ya vana ili gama tia hafe tuwetu sila tuwe somora kakano kasuro kubanga tuwefuga kakati wanobu Senegal wa soro kubanga ye gata ne gwanga ili ya mali nga bali baina chiba yeti ili ya mali bali nga balita French Sudan ya bisere mwenye wako romu kago ogo ogo manjitu wanga ogwa Mali Federation ilo gendo kakana nga mrukumu nenda nkaga Mufalansi kakasiza gwali mwezi gwa kuna tipa nono bale kabaina kibasobola okubanga bekolera akati neba kiriza era nete ko mukono ku kiwandi ko mwezo ogwo ogwo kuna mwaka gwa 1906 nti akati tubakiriza musobola mwaka gwali gwa 1906 gwe nyinyi nga waisewe myezi ebiri mwezo gwa June gwe gwo mukaga era egwanga eri manyi dwanga eri Bufaransa butelevu nilita egwanga eria Senegal ne gwanga eria Mali basobola okubanga bafuna obwetwaze obwa namaddala era wano basobola okubanga batanisa okubanga bwetwalanga tibali wansi wa gwanga lya Bufaransa naye nga bwe nakugamba nti embaga teyawanga la wadde okubandala waita wakaseera katono nnyo line gwanga erimanyiddwa nga eria Mali mukago gwabwe gwe bali mu Mali Federation ne gwanga eria Senegal bona batandika okubanga boogere buli omu ayogerera munne ebisongovu era ogenda okukakana nga buli omu ajjeyo n'agoma obuto olwo nno eggwanga eria Mali biseere bonabone bajjayo amagye ne gwanga eria Senegal naye lisobola okubanga jeyo polisi gaka kakati twenganga gane erogendo kakati bakati ati chichi tuta ubanga kufuna bwetu azibuli omuyefuge tugenda okutuka mu mwaka gwali era gwe nyine gwa 1906 mwezi ogwo munana mu myezi ebiri nga bakamalu kubanga bafuna obwetu azze munange gabuli omu atutteko egwanga eri Senegal ne lifuka gwanga eri tongodde ne mali lifuka egwanga eri tongodde era wano ngabwe nakugambe kwa ndati ko kubanga litambuza ensonga zaabwe mpaka bili asobola kubanga lituuka bili asobola kubanga lituuka ngabwe nakunyonyola mwaka gwali gwa 12 mugumu okutandikira obo kuva mu kulonda kwa 12 nibasobola kubanga bafuna for the first time omukulembeze yava kuludda oluvuganya mu kibiina ekya DP ya Senegal nasobola kubanga atwala obuyinza ya Abdullahi Wade nenga obukulembeze bwali nga butambulya nnyo ku ngeri ey'okuba nti munaye mu kaseera ako ekibiina kya Social Democracy kyali kijja kifuga era yasooka bwe yavaako mumujjukiramu Seda Senoir yasobola okubanga ate asikizibwa oba ye entebe yagikowa mu 1908 awo kyana mugumu nabeera ngaate akwasa ekintu era yali mu kibiina kyekyo mu amanyiddwa nga Abdul Diouf ona Abdul Diouf n'abakarakata myaka jali 19 munambi okutuka mwaka gwali gwa 12 ate naye nasobola okubanga amegebwa kati Senegeno ezeberako n'ebintu ebyenjawulo ebifaanagana mu bululu bwayo ne enkola y'emirimu oba n'entambuza y'emirimu ebimu ku ebyo byenzi najja nkunyonyolako bebyokulabanga omuntu ali ku luvuganya bamusafuketinga bamunyigereza bamuziiza okulabanga nasobola kubanga yeetaya ngawe mmanyi mawanga amalala era kolwe nasinzi ayo nenkugamba nti ekirwadde ekiruma mawanga ga Africa kicya agenda
maso nokubanga kisenkenya abasawo banji abanonyeza mu gwanga obambuli katundu basobola okubanga bavayo banogere ku kirwadde kino eddagala nenga kireka kirwadde kireka kifuuse kirema bezo government byarema byayanga nga munange bwagambe eri mulimo lala so egwanga lino nayo sobodde okubanga litubira mu mbere y'okunyigiriza abali kuludda oluvuganya era nakuwa ekyokulabira konti mu biseera Abdullahi Wade no ye musajja yasooka okubanga aleetawo okuvuganya mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal era natandikawo n'ekibiina kyekimanyiddwa nga ekya Democratic Party oba Senegalis Democratic Party oba Democratic Party of Senegal natandikawo okubanga bakita SDP kakati ekibiina kyo kitandikawo okubanga kivuganya mu 1978 era nafuna n'ekifo omuseteeserezo we gwanga era yajja mpola mpola bwe yamala neyesimbone ku bukulembeza avuganya Abdullahi Wade nga manya abada Sinwar ye bamuvuganye yali amaze akaseera nga buli omu amutya bagamba nti yalinga taata w'eggwanga lino erya Senegal kale no mpaka era we yavaawo mwaka gwali gwa 1983 nga Abdou Diouf asobola okwesimbawo ku mulundi gwo gwasooka era munange yajja neyesimbawo ne Wade Wade nadda ne mukyana 8 bamukuba akalu ne yeekwasa banzibye bakoze batya tebatukkiriza kulonda tebatututewa n'ategenda kekasanga ti ategayaza ono bamulemeseza n'ebiringa ebyo era ogedde okakana nga bamuligise mu kkomera bamututteyo ne babiranga bamusibalaga nti agwe munange soko bereka eno tojja kubanga olusuma nga bamugulako emisango okukuma abantu okumuliro mu bantu n'ebiringa ebyo teyakoma ku kyekimu ate agandi kale tukanye era Abdou Diouf n'amukkiriza n'ajja n'aweereza ne mu 1993 era nakyo ne kijjanga kyekimu era ne wajjawo embeera eyo yakutaataganyizibwa era olwamukuba akalulu n'addaaga banzibye n'ebiringa ebyo naye ekisinga okuba ekirungi ngaate bamalanga ne bakkaanya era ne bamuwaayo ne ku bufo mu gavumenti era nga otera okuba ng'obirabe Kenya ne Tanzania ne mawanga gakuliraanyeemukko gati awa itoyinza kufiira ku bbala limu mpaka yasobola okubanga mwaka gwa 1998 agamba nti akakati ofiisi njeresaawo kati kangene neetegeka okwesimbawo era ne yeesimbawo mu 2002 still eyali mu buyinza Abdou Diouf yasobola okubanga ajja n'amuwangula naye nga ekyenjawulo mu Senegal nti y'ebitundu 50 ku buli 10 olina okubanga obiwezezza oba tobiwezezza tojja kulaba ku bukulembeze buno nawanda Abdullahi Wade nga embeera emutwala yagala n'okukola ennongoseza mu ssemateeka mwaka gwa 2011 ng'agamba nti ane bino tubijjewo nga wangudde yawangudde bafunye ebitundu 25 ng'oyitawo kasoba ng'osenganga nedda nedda otokwata otokwata ebisigadde bikole naye awo otokwatawo kati ebisinga okubanga byagala okufaanaganako n'abakulembeze ababadde mu buyinza n'omulala n'ajja n'asikira ebyo n'omulala n'ajja n'asikira ebyo bye bino wammanga mu ggwanga erya Senegal bw'otwala ekyokulabirako Abdullahi Wade kye yakola mwaka gwa 2001 ng'asobodde okubanga ajja yeesimbawo mu ggwanga erya Senegal yasobola okubanga azaawo ekkomo oba okukendeeza ku bwanvu bw'ekisanja omukulembeze kyalina okubanga afuga kuva ku myaka 7 okudda ku myaka 5 yatuuka mu mwaka gwa 2007 ng'entebe ewoomye watu ate nayagala akomewo akoleki ekibaga tukomyewo kirabikanga ebbanga ddene nnyo so ate mukaseera kera olaba nti gavumenti ey'omukago ogwo gye yalimu ya Democratic Party mu ggwanga erimanyiddwa ng'erya Senegal ogwo mukago gwe yajjiramu Abdullahi Wade mwaka gwa 2002 gwe gwaleeta n'emiji gy'emipya mu byobufuzi egisobola okubanga givuganya abaali mu kibiina kya Social Democrat mu ggwanga erimanyiddwa ng'erya Senegal era mu abo mwe mwali ne musajja mukulu namanyiddwa nga Macky Sall era nga Macky Sall nga yali akiika ekino kimanyiddwa ng'ekya Fatick nga mmeeya w'ekitundu kino era nga gy'azaalibwa musajja yasoma nno muyivu era nga yasoma nnyo ebintu bino by'okumanya eby'obugagga by'omu ttaka okumanya embeera y'obudde n'ebiringa ebyo gw'oyinza okuba ng'oyita geologist kakati nno ono bwe yajja nga naye ali mu gavumenti ey'omukago ye yasikizibwa ku bwa prime minister nga musajja mukulu amanyiddwa nga Abdullahi Wade asobodde okuba ng'agoba oli gwe nakugamba gwe bayita Idriss Seck era naye yeesimbyewo kaakano tujja kuba nga tumutuukako kakati Macky Sall no mwaka gwa 2004 nga bamaze okuba nga bajjako Seck gwe nakugamba nti Abdullahi Wade yamweraliikirira nga prime minister nti ayinza okubanga amulivula n'okubanga amujja mu buyinza Macky Sall natandika okubanga ajja mu picture era y'omu ku abo wabanga si yasinga actually yasinga okubeera eyasooka okubanga awangalya kuba prime minister bw'eggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal era tuzze tukiraba nti ba prime minister bamaze ne beeyubula ate ne bafuna entebe y'obukulembeze olw'ebyo baze basobodde okubanga bakola kati ye ajja mu 2004 n'asobola okubanga avaako mwaka gwa 2007 kati agenda okubaako mwaka gwa 2007 naye era ng'ali mu kibiina ekya Social Democratic rather ekya Democratic Party ekyeggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal era mwaka gwa 2007 n'aweebwa obuyinza okulaba ng'afuuka omukulembeze wa seteeserezo gyoyinza okukira National Assembly eggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal kati Macky Sall bw'ayingira waawo atera atandika okumera amampa nti
atandika okufuuka omusajja w'amaanyi naye ngaali abaddeko minisita, yali abaddeko mu bukiiko obukulemberamu ku nsonga z'amafuta, awabula pulezidenti wadde ku nsonga ezivunaanyizibwa ku mafuta era n'afuna akasente akaali kawereyako ddala. Kakati mobili musanvu bamwo kubanga yakulembera seteeserezo National Assembly iranga yasuru kubanga kukumbo kubanga kubulo bwali bwino kubanga bulondebwa 10 ananga mukaga iyi afuna ko 10 anambusatu ngakitegeza nti yali ayino kwagize bonji nyo naye kyasuru kubanga kimujja mu mbere eno kicho kulabanga ate mu mwaka gwa 2008 yali atansi okulabo boli yao ngalengera obo kulengeza mukama bwino okumulaba mukama Abdullahi Wade yali mukulemeze gwanga era Senegal ebisere ebyo kati Abdullahi Wade natabuka najaone ekibine kyokubere nechifo kyokubere mu myuka omukulembeze w'ekimina echa Democratic Party sina kyechoka naganja tuli tutandike no kusaku kukomo lye kisanja kyomukulembeze wa seteeserezo wakiri gubero mako gumujive ku myaka 5 mpaka basobudde kubanga baje bakola enchuka chuka ezenjawulo kati gwanga lya Senegal line ebintu ebikwewunyisa esawa zino nti dielimo ku mawanga mu Africa agaze nga mu wadde gayine kifananyi ekigazi mu nkola eyokufugira ku mateeko bagite demokrasi ne dembe ly'obuntu nga naye ate ebyo byotejiva mu gwanga lino kumpi buli mwaka bekalakasa eranga olivanya olwakaseera akagere ojja kulabayo enchuka chuka mu semateeka z'eggwanga lino mpaka mwaka ogwa 2022 era wabadde enchuka chuka ezenjawulo kakati tugenza okutuka olunaku olwaliro nga ne Maxari aliko yajjanga omununuzi kubanga mwaka gwa 2008 nga asobodde okubanga atabuka ne mukamawe Abdullahi Wade kubanga yagala okubanga ayita ate mutabani wa mukamawe ajje mu seteeserezo abereko byannyonnyola ku mivuyo egimu egyenjawulo wanono mukamawe yamugamba nti ogunywanga n'oguteeka era Abdullahi Wade we yasobola okubanga agambira Maxari nti munanga sijja kubanga ntambula naawe newanda bajja batandika mpola mpola okubanga wayokana n'okutuka okubanga akole ekibiina nabo mukagobe n'ava mu Democratic Party nero gwe tuka mwaka gwa 2012 Maxari natandika okubanga akulembere gwanga limanyiddwa nga erya Senegal kubanga jukira nakutegeezaako nti onatandika okubanga akulemeramu eggwanga lino teyali nsonga nti ni yali yesimbyewo era ne Abdullahi Wade era Maxar oba Maxar bagenda okutuka mwaka gwa 2012 ne kugamba nti bagenda ne mu busaale nga basigaddewo babiri nga abaali bakoze ennyo oba baali basinze okubanga bavuganya nnyo eyasooka n'ayaddirira kubanga Abdullahi Wade yasinga Maxar inakwata ekyokubiri naye bagenda mu busaale kyoyinza okuyita run off Maxar yasobola okubanga akola ki awangula era nga yawangula n'ebitundu nga 5 oli n'abukawo n'ebitundu 6 oli n'abukawo n'ebitundu 34 era lwe lugendo luno Maxar oba Maxar lwasobodde okubanga ajja atwala mpola mpola eggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal katugenza okubanga tutuka olunaku olwaleero ebintu bingi nnyo ebitambula mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal birina okubanga bitunulwamu ebibadde bitunuliddwa amawanga gonna mukwekalakasa okubadde kugenda maaso okuva wakiri mwaka gwa 2023 katandikirewo katonotono mwaka oguwedde gwanga lyo libadde lyogerwako nnyo mu kulinnyirya eddembe ly'obuntu n'okusedala kwabo abali ku ludda oluvuganya gavumenti era nga kyoyinza okubanga olowoozaako y'omu kwabo omusajja yali agezaako okubanga akubibwamu ekifaananyi ng'oyinza omugeraageranya ne Trump nga ku mutimbagano kuno amanyiddwa nnyo era ng'awulirwamu nnyo yamanyiddwa nga Ousman Sonko era nga buli muntu mu ggwanga erya Senegal yali nga alowooza nti omusajja ono wekatalijirya ayinza okubanga yagenda okudda mu bigere bya omukulembeze aliko amanyiddwa nga Maxar era ono okuva mu gw'okubiri gw'omwaka oguwedde 2023 yajjaggulwako emisango egy'enjawulo egimu ku egyo kwe kukonjera okujungulula n'okubanga yasobola okubanga ayisa olugayo mateeka ga COVID-19 negiringa egyo egimu ne bagimujjako waba twagenda okutuuka mu June July omwaka oguwedde basobola okubanga balina emisango egibamusingisa egimu era ne bamuweereza mu kkomera asobola okubanga asavinga emyaka ebiri kati abavuunuzi n'abatunuuzi b'obufuzi mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal kino baakitwala nti obaoliawo kwali kuyigganya oyo akuvuganya era nti baali balowooza nti Macky Sall ono alabika yali akikola ng'ayagala kuvuganya kulemesa ono abeere ng'ajja okubeera nga avuganya era nga buli omu yali akirowooza nti Macky Sall yalabika nti naye agenda kubanga akola ezimu ku nsobi abamu ze bazze bakola nga beewaayo ekisanja kyandiwankubadde nga ssemateeka w'eggwanga erya Senegal akuwa ebisanja bibiri ng'omukulembeze kakati nga buli omu alowooza nti obaoliawo kisaawa yonna kirabika ng'akyasirise busirise ne Macky Sall alabika kanga agenda kubanga akola kikimu teri amanyi oba yejjulula bwejjuluzi oba yakyusa bukyusa naye Macky Sall omwaka gwe nnyininnyini era ogwoguwedde yasobola okubanga avaayo obuterevu n'alangirira nti sigenda kubanga nkomawoka gwakekeeto nnyo wadde entebe ewoometya ngenda kuba njerekereza nsobole okubanga munnange ngoberera amateeka ne ssemateeka bw'asobola okubanga agamba era ng'obaoliawo gano gaali mawulire gasanyu nnyo era amawulire agayinza okubanga gakisa abantu ekikowo mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal era okuva olwo newankubadde nga yesonko yali amaze okubanga akwatibwa naye era ebintu byasigala kubanga bibeera kyekimu abantu basigala n'okubuusabuusa abali ku ludda oluvuganya batandika
kuliko kubanga besu antabagalo kubanga besibau nengabo nabibuza msajia labi kayalimba laiko msajia chogira inabianywe doba msajia inabiali yako zisa tabanga nengo msajia yungi yoku chenfasa izingante chisanja changibu chigwa kwa maka kwa bili ya bili mwena mwezo goku nange na kuzo mwezi bili nebo olikorotia sigenda kubanga kuma umbe renga nzira mwo kubanga nesimba wu wabula no abadagiza kukulaba nga chino achitambuli lako ni waluwe bintebi genda maso no kubanga bimu nenyezebwa nadala ebintebi yoku nyigiza wali kurudo urufu kanya no kusenda damu National Assembly wamu sete sete sowe guanga lima nyidu wanga elia Senegal emu kwebio kwe kuhisa amateka nga polisi eri wabweru agamu kwa gatunzo kubanga tulaba omukulo no makisari zali na kuzo mwezi satu omwezi gotukubie mabego gokubili ya soro kubanga avayo na rangiri ya kulutimbele guanga nga okurondo kwa likusubiru kubanga kugenda kubanga kwa vaa wampitewo mwezi ogokubili nga kuzo mwezi makumi ya bili mutano wikutachi ya soro kubanga kubelao ele imu kwebio ya soro kubanga akonako nga agamba ye alaba anga eguanga li nzo kubanga lida mkatuba gilo kazize kabela omu guanga lino akamu kwebio nga abamu oba ebimu kwebi ya wa bebamu kubali kuruda oruvuganye okubera nti bazze banyigirizibwa n'okubanga bazze tebafuna bwenkanya abamu nga bajidwa ku nkalala z'okulondera ko kubanga bali besimbye muganda wange mu Senegal bali abantu bangi nnyo n'okutuusa wa zino nga baliko baliga 19 bokka naye abali besimbye mu gwanga lya Senegal bali bayitirivu nnyo era omako gwagwa gwagenda okubanga gugwako ngabagezisinga bagezako okulaba nga bakola ki bagibwako okusinziira ku kakiiko k'ebyokulonda kakati nno bino byonna mu kuwakanya ebintu nga bino wakati nga ensonga zigenda mu maaso ate munange ye Macky Sall n'asobola okubanga akifula ekyekwaso ekigisaawo oba okwongezayo okulonda paka olunaku lwali bategeeza n'agamba nti obaoliawo yalabanga bino biyinza okuviirako eggwanga okugwa mu kati abaganga bantu bekalakaasa nti obaoliawo abantu baffe tebawa mukisa kulaba nga besimbawo era kino kyasobola okubanga akola kati ekyamalo kikolanga ennaku z'omwezi ssatu ogwokubiri atenge na kuzomwezi tano ne National Assembly sete sezo ni bamu yamba kukulaba nga bakati za chichi mna ganti bobachi usazeo nga gwe kabona we gwanga nga president ya tugoverida nukubu wangu tutuwa ramu maso ate tugenda kubanga tukayana katuku wade no obudi tambu zensongeno mpaka ngena kuzomwezi 14 wa 15 mwezo kwa December osoburo kukulachi osoburo kubanga ofuna akada akateka teko kuronda ilamu nange binonga bichari webi tiyo abalu dorufu ganyo watani kukubanga vee karakasa watani kukubanga bantuwe iwa kungudo nuko chibi pira nga baga manti no ke gwake keto nye wadde wajje olunu lwabiri mwetano kyokka agenda okukyogera nga bali mwezi gwe nnyini nnyini abantu beteeka kulaba nga bakola kakuyege wabula agenda okwogera kino ne Palamen nesalawo ebyo abamukuludde oluvuganya nga bo bamuwagira nga nabo babamu balina ensonga zaabwe bagamba oba ayongereyo kuba kakati ate okutandika okampeyininga mu gwokubiri ng'okulonda kwa 2025 kade tekajja kutumbala obola kizo kubanga kituwayo ko kadda akalala kakati ibyo nita niko kubanga bibira matunenga bala bachi wakanya paka ensonga eza agenda kubaga tuluzi ba mateka nchibaita constitutional council ne bako byesalawo